Tutandikide wano wenyini ku nsonga ezimanyikiddwa nga eza COVID nange zitabuse. Onakulero zino nakuzome still nya nze waswa Emmanuel waswa Emmanuel nga bulijjo. Onfuna ku Facebook account yange ya waswa Emmanuel. Oba Facebook page waswa Emmanuel Ugandan Lifestyle. Kakati Rose Construction yo weere kola ku nsonga za kuzimba era nga bajja kuzimbira amaka amalungi nga tovudde mu lockdown yeno. Babuke ku 0788894 795. Tuina obuzibu nga tuolekedde okubanga President Museveni agenda kufuna okwogera onakulwadde okusanga bbiri ez'ekiro. Embeera eyongedde okubanga etabuka. Ekiri ku mitwe gy'abantu gyonna kiri ekintu kimu. Lockdown evaawo oba tevaawo. Wabula okweraliikira kweyongedde. President Museveni asemba okwogera juzi nga tuli oba 7-4 ku Monday ya wiiki eriwedde, I think yali Friday. Asemba okwogerako naffe nga tuli 7-4. Agenza okuddamu okwogera naffe olwaleero nga tuli 8-5. Naye ng'obulwadde buvudde nnyo e Kenya ne Tanzania nga sinagenda waawo. Akafuba kayita batya kano? Masindi police. Abasirikale 10-4 bonna bateekeddwa mu karantini. Oluvannyuma lw'okuzuula nga omu ku basirikale abakolera ku poliisi ye Masindi mulwadde w'akawuka ka coronavirus. Kino kyaleseo okweraliikira kungi nnyo era gavumenti n'esalako poliisi yonna eye Masindi ne babakwata bonna 10-4 ne babateeka mu karantini. Kitegeeza ki ne bonna famire zaabwe zonna zigenda kuba zitressed bwe bayita ba contacts of the contact. Ndoze chako mkamanyi. Bobo ni mpolisi, batabanibo. Chito geza nopo gena mkarantini. Mikwano jia batabanibo, bebali batabaganye kona bo. Tuge na kumaliza nga balax number ni familia zayo, babata de mkarantini. Mea basoseyo, bea polisi ya 10-4. Chino nino chiba kwela likida kwa amanyi, nga mbanga ya naku unga 10, tuwe yongedeko mwendo kwa batunga 15 so far. 20-20 I think so kati. Chino yongedo kwela kwela likida nti, omusajja anatuta, oba lockdown inagenda maso. Awe tuli Germany basembyo kebera bali batadde lockdown eveo wabula obuzibu obwave Germany bajitanga lero after a week omwendo ne gokubisa milioni 3 nga batadde abantu batambule kyere ne babagamba nayo tugenda bazayo awe tuyimiridde. So embeera yonna embeera ntabufu nnyo olw'ensonga nti Tanzania embeera mbi nnyo eyongera tupanga tweralikiza ntu afiira ku nguudo kati ne wano nga tuli tuteekerateekera okubanga lockdown yegwa jjuka lockdown gye tulimu twasooka ne lockdown ya wiki 2. Wiki 2 olagwako kaguta na tuongera mu wiki 3 zero twaliriza ze wiki 5 ensinzi gale kati wono wetuli naye mu wiki 5 tubadenga bafunya kalembereza zibadenga ezigwako zine 3 zisembayo karate obulade bonge dokta obobulingo bonge doko okutabuka obucho no mugwanga tebona wakubawo nnyonnyo naye byenjogeddeko biso okulaga what is happening currently olade utuogerako bwakalwanga bulwaza abantu bakade 3 n'ekitundu mu nsi yonna saako nama agenja oloje bonge dokwanga butabuka Africa yonna ejido obulwadde ensi yonna erimu obulwadde. So katika tulinde president mugwanga byagenda okwogerako ninga abantu baloza ku kintu kimu kyokka lockdown kubanga ebiriyo abantu ekisooka kya byonna sente zibaweddeko n'abali baterekawo kebaterekawo batuse ku end tebakyalina sente abantu tebalina mmere byemu ku bantu baki bali mu kusaba lockdown yeveo badde manonye kasente naye kibuzo kiri nti bwe banaata lockdown nembeera mwe tuli olwe tugenda kwongera kwalula oba ekyo twakirekedde abakugu ne President Museveni ne ttiimu ye tulina kyebanaatugambe ne speech egenda kuberindiddwa nkakasa ensi yonna egenda kuba egirinze buli munnayuganda wali agenda kuba ayina kuwulira Museveni agamba kiku lockdown.